Chitalo, chitalo, chitalo dala. Uchali ku Ugandan lifestyle, nange sega mulishidi nga nkoze n'omwami Edgar Wycliffe Sali Edgar ku kamera. Wycliffe Sali Edgar ku kamera. So, bino si birungi ebiva owomukulu Robert Sande. Robert Sande afiridwa nyina. Oba yafiridwa nyina. Nyina ono yafudde obulwadde obwa ania. Noza ania buba bulwadde bwa mu lubuto ekyenda kyesiba n'abaana takyafuluma bulungi n'ebirala kiyinza omuviirako okufa. So maama ono waakuziikibwa mitiyana, kitegeeza nti ab'enganda abaana be be bagenda okumuziikako. Bambi maama ono afudde myezi ebiri emabega omukulu Robert Sande ono. Robert Sande yafiibwako maneja we Fred Kigozi. Fred Kigozi yafa myezi ebiri egiyise mu Apple. Yafa mu Apple. Nonno kibi nnyo nti oluyisewo emyezi emirala ebiri ate ne nnyina nayolekera nti bwatyo afa. Kibi nnyo, kibi nnyo nnyo ddala. Mu kiseera kye kimu nga tuvuddeyo eyo omukulu Robert Sande oba taata Sam. Mu ngeri y'emu olunaku olwaleero omugenzi Tom Kula naye asobodde okuziikibwa mu bitiibwa wali eri ku Church ya Liberty Center International ey'omukyala Pastor Imelda Namutemi. Bwatyo ateereddwayo era aziikiddwa mu bitiibwa. Awerekeddwako abantu bangi nnyo okumuziikirako omuli Pastor Serwadda, Pastor Chiwewesi, Pastor Robert Kayanja n'abalala bangi nnyo ababaddeyo. Omukuzika kuneeno mwattu bakuumye obudde era n'amateeka bagagoberedde bulungi nnyo. Buli omu n'ateekawo social distancing bulungi nnyo, buli kino ekitambula bulungi nnyo. Webato ne bolokera omuteekayo ab'enganda ze boogedde kossa n'ab'emikwano. Abaana basobodde otteekako omusika asikidde kitaabwe. Omuvubuka oyo asobodde okubanga asikira kitaabwe wali eri mu kuziikibwa. Aziikiddwa newakubadde nti waliwo amateeka mangi aga COVID. Bantu bangi abeeyongedde oba abazze mu muziika babadde basukka mu 12 n'ebitaano babadde basukka. Newakubadde nti wabaddewo abakuumaddembe bamuziise bulungi nnyo. Kampani ya A+ ekwasaganyiza ogwo omulimu bulungi nnyo. Kale nga tuvudde awo ne tugendako mu byobulamu. Obulwadde obwa COVID nabo bweyongedde okweyisa enkuuli. Bantu bangi nnyo bafa COVID era balwala COVID. Ensi gye tumanyi wanene esingamu abalwadde ba COVID abangi USA n'ate ensangi zino nti w'olaba India bantu bangi nnyo beefiisa naye enamba egenda ekendera. Kuba wenzidde ku mpewo saawa eno nti abantu 42 babadde ba kaweta obugongo bakyogera batya babadde bakalusula mwakaba. Wali eri mu Kenya bantu 9 so nga ate mu ggwanga lyaffe wano Uganda tulwaziza abantu oba tufunyeyo abantu 10,306 1,367 nisobola okuba nga tufiisayo ennamba yaffe y'abantu 384 ennamba leero gye tufunye. So mweyongere okwekuuma, bantu bangi nnyo bafa era tuziika. Abanaasigala bajja sigala, abanaagenda bajja kgenda, naye mulina kuuma mateeka ge baateekawo. Kafyu mbajjukiza saawa emu, ababooda temukkirizibwa kusaabaza bantu, emmotoka nammwe ne sitiika mbagambye bageyo applyinga online mwe bannamawulire n'abalala ababyobulamu n'ofuna sitiika yo. So katubeerewo nga twekuuma tusobole okuba abalamu, omulembe oguddako gutusange nga tuli balamu bulungi. COVID agenda kubeerawo ng'obulwadde obulala bonna wonna tusobodde omuvuunika tujja beerawo naye ng'abamugendeddemu bangi nnyo. Mumanye kimu nti COVID waddala ng'olina kwesanitayizinga kosa n'okukuuma social distance
kusa ne masiki. Masiki chintu chukuru nyo. Tichisa nyusa mchisera chineno buli muntu gotunulira aba yambadde masiki. Chirungi nyonyo dada. Gwa wata yambadde masiki. Nobera mubanino. Gwa swala. Nolire nso inoga. Selimu masiki. Guli negunda ina masiki. Chitegeza nza geno barwaza. Kale. Mchisera chineno. Tuongera okungu bagira omwami tata Samu. Mungu akugumye. Gumira dala dala. Kwa wenete gireza mama o. Matu. Afana na muo mchala. Oyo mama Samu. Hizo luza na ima ama we. Bafana gani dala dala. Just tu sababu sabi. Mungu akugumye. Okole. YouTube channel yo. Eri jiwaliyo beirake ya katusekemu. Tuwala wayavau notandike ndala. Kuruyo jiwatandika na yali nene kati ya kende la huyo mama Sam na wakubade kati ya chakola muko mpola mpola na yate kati ya fuka kansara muna engile vyo ufuzi kale vera wangu wali mugumu katonda ja kuyamba ubele muanguzi ubulambu wensiwe kutuwe ubele Allah ya gaba atela ya jau nejuki la ntagira chibi kale musile ulunji mwela bahamanya sigadenzi sigamunishi kwa yugana lifestyle.